Toyanza. Tiena asobodo yasoka tulire okuva mu events. Okay, toyanziza. Amanya gange nze Lubulwa Moses. Nganva mu Luba Events. Tuli basanyufu nnyo okubanga Luba Events erina omukisa ogw'okubanga yegenda okubanga ekwasaganya omukolo gwa Eddie Kenzo Festival. Ekimu ku kituleese wano kwe kulangirira ennaku Mwami Musuza zagenda okubanga atubuulira ennaku ze yasazeewo okubeera nga akola festival eno. Ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogwokusatu tugenda kubeera mu Kololo Airstrip. Ennaku z'omwezi nga 3 tugenda kubeera omwezi ogwokuna tugenda kubeera Mbale. Ennaku z'omwezi nga 4 tugenda kubeera Mbarara mu Agip. Then ennaku z'omwezi nga 5 tugenda kubeera Masaka mu Malia Flow. Nga 28 bwebanga evuddeko wagenda kuyitawo wiiki emu okukola okugenda mu weekend ziri endala. Tuli basanyufu nti wetwogerera olw'obunene bw'omukolo twalowoozezaamu ekifo tusobola okukuteeka. Ekyamazima nga tewali kifo kisobola kuakomodatinga mukolo gwa Kenzo. Era twasaze amagezi gonna agasoboka okulaba nga tusaba olukusa ekisaawe eky'Ekololo era nga Eddie Kenzo gyegenda okubeera festival ye esoose mu Uganda. Festival eno sofa tuyina ennyonyi 2 ebimu ku bikulu lwaki Kololo Airstrip yena okuhostinga omukolo gwa Kenzo. Sofa tuyina ennyonyi 2. Ennyonyi ezo 2 Eddie Kenzo ye yagezezaako okulaba engeri gye tuzifunamu okubeera nga ayagala okukola ekintu ekyenjawulo ennyo ekisuuka ku kya bulijjo. Era ennyonyi 2 zigenda kuba nga zibuusa abantu. Zigenda kuba nga zibuusa abantu at afi. Ennyonyi tezigenda kuba zaabwe, zigenda kuba nga zibuusa abantu ku fi entonotono ne tusazeeko paati Kololo we zigenda okuba nga zibuukira. Ennyonyi emu evudde Kenya, ennyonyi endala eva mu Uganda. So zigenda kuba nga bwe zibeera emu eba ebuuka bwetikka n'ebuuka endala ng'etikka ng'ekka. Ye engeri gy'alinnye ennyo ennyonyi ebyo abirabanga byesuubo mu musonyiwe. Ye ebyo byesuubo byaleese abantu okwesuuba bagenda kuba nga beesuubira mu nnyonyi. Bwe kuteeka wansi eya Uganda okyuka bukyusi ng'oddamu ye Kenya ng'ekuzza waggulu. Tugenda kubaamu n'eby'abaana ebya face painting bouncing castles. Tugenda kubaamu ne zoo. Tugezezaako okufuna abagenda okutuleetera ebisolo by'abaana bye bagenda okusobola okulabako. Abayimbi ba Uganda bonna bagenda kuyimba okuva ku makya ne ba comedian okuva ku makya. Kololo kyeyina enjawulo ku concert endala oba ku bintu ebirala abantu bye bakola abayimbi abalala bye bakola. Ti festival ya Eddie Kenzo egenda ku emiryango gigulawo ssaawa 2 ez'okumakya. Era abantu bonna basuubira okubeerawo. Wagenda kuba stage 2, wagenda kubawo stage gaggadde esoose okuba n'entimbe 5 1 2 3 4 5 6 ekuba n'entimbe 6. Egenda kubanga Kololo yonna eyaka Eddie Kenzo mugenda kuba mu entimbe 6 nga zijjudde buli muntu enkuyanja y'omuntu egenda okujja egenda kubanga esobola okujja okulaba Eddie Kenzo. Era mulimu ayina campaign gy'agenda okukola gy'ajja tutegeezaako wiiki ejja ey'okulaba abantu abalwadde bonna mu ddwaliro abalina abeetaaga obuyambi obwenjawulo. Ajja kuba nga atulira wiiki ejja agambye ekyo agenda kuba nga acyanjula wiiki ejja kubeera wiiki ejja tukomawo wano. Mukyo mu bintu ebirala Kololo lwennyini era lwe tusuubira ndowooza anaaba asazeewo nga bwe mumanyi nti Eddie Kenzo ali mu katale. Tetumanyi oba Kololo anaaba asazeewo naye nga lwe tusuubira okufuna ndowooza omukyala mu butongole. Kololo tuyina campaign egenda okuba nga etambula eya t-shirts. Abantu mugenda kuba musobola okwefunira t-shirts ku outlets zetugenda okubawa. T-shirts ogigula buguzi naye twagala festival ogenda okutuuka nga buli omu alina t-shirt ya Eddie Kenzo.
ndowooza n'ebirala bingi. Festival erimu ebintu bingi nnyo byonna bye tugenda okulaba. Already yawadde dda boda bonna mu ggwanga. Buli stage erina okwewandiisa agenda kuba nga abagabira zipikipiki. Agenda kuba nga stage zonna bagenda kuba bwewandiisa, bagenda kuba bawangula zipikipiki ekololo aba zino buzina bwa Kenzo. Era ku nsonga y'emu abaana abasoma omwana agenda okusinga okuzina akazina ka Eddie Kenzo agenda kuba kwolwo abaana bonna balina okujja ne back slip zaabwe. Eddie Kenzo omwana n'asinga okuzina akazina ke abaana babiri yagambye bajje ne back slip zaabwe mu nsawo. Waamalira okuzina nti ono yasinze okuzina akazina ka Eddie Kenzo agenda kubeera ng'amusasulira school fees butereevu. Bana nga temukuba mu ngalo kiki? Nze mpulira ebintu byonna byenkoonako buli kimu kyenkoonako mpulira kyonna kirina omwasi. Kenzo Festival agabye kuuka engeri gy'atalina mufumbi, yagambye agala okutestinga ekyemisana. Era yawadde abantu aba restaurant bagenda kuba nga bafumba ebijjulo ebyenjawulo ku olwo. Abawanguzi babiri bagenda kuba nga bawangula kuuka ez'okufumbirako emmere. Ekyo mukikubira engalo. Banaye nze ndi musanyufu nnyo, I'm very excited. Olunaku mpulira luluddewo nnyo olwa Kenzo Festival. Kubanga Kenzo y'omu ku bantu abali honest bwe nyinza okukigamba. Abantu abakkakkamu, omuntu omulungi, omuntu buli omu gwe yeegomba okubeerako naye era okukolako naye. Ebbanga lye tumaze ne Eddie Kenzo abadde muntu musufu nnyo era nga tuwulira olunaku luluddewo bulwi olwa Eddie Kenzo Festival. Ladies and gentlemen, please welcome the star, Eddie Kenzo. Thank you. Nsanyuse nnyo nnyini ddala. Tusaba abantu alakakisa kano okusooka okwebaza Katonda asobodde okuba nga tukuma ffenna nga tuli balamu ne tusobola okuba nga tubaawo mu bbanga lino omwaka 2020. Saba Mukama Katonda buli muntu yenna akyali omulamu amuwe kyasinga okwagala mu 2020. Yenna ali wano kuba mu butuufu guno omukwano gwe munda ze gwa kika kya waggulu, buli kamera njirabawo wano, media houses zonna ez'enjawulo bwe ziri, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nebaza abategesi abaluba events muli banjawulo, mwebale nnyo, amaanyi gano ge mutaddemu ate ngera manyi. This is just the beginning. Anabasket mwebale nnyo, bakanyama, abasajja ababodaboda mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe ndaba abantu nga bano kinzizamu amaanyi naddala ababoda, kubanga nze bantu be nakuliramu, ndi mwana wakoze stages. Bwe ndaba abantu bange nga bazze ne bambeereramu kimpa amaanyi. Manyi oli yandibadde agamba nti kati Eddie yatuuka tumuleke, naye bakyafiiringa nti ndi muntu waabwe, tera nga ndi muntu waabwe ddala. Kyova olaba nasazeewo nemekola bukozi concert, kubanga nakazikolera emyaka 10 nga buli mwaka tukola concert. Kiba kyabulyaza amaanya akusigala nga kyakola ekintu kyekimu nesikyusaamu. Yensonga lwaki twasazeewo this time around tukole festival. Era twayise mu bugobi bw'amaanyi nnyo okufuna ekifo ky'ekkololo. Sente nnyingi ze baatusabye naye twaziwaddeyo lwa nsonga twabadde twagala ewantu ewanene we tusobola oteeka abantu baffe, kuba tusuubira obbawo ebintu bingi. Njagala kuzza, I want to give back. Njagala gaba boda nga bezikuuka mpe ku school fees, nzirize ku muntu wange owewansi nga nnyongera n'okubawa essuubi nti mu bulamu bw'ensi eno buli kimu kisoboka. Bwe tuba tutidde ne tuba nga tetukoze ebintu bino teri agenda kubikola. Most especially fe abaana abasobodde okuba nga tuva mu ghetto, tuva wansi, Mukama baasitudde. Kirungi nnyo ne tuwa bannaffe example entuufu nti ebintu byonna bisoboka. Ekifo ky'ekkolero ekyo bayimbi bali international bwe bazze bakiyimbiramu, ba Wizkid baani, naye ng'ate naffe wano weetuli ate ng'omulimu tugukoledde ddala. Nze ntambudde amawanga n'amawanga, nyimbye mu bifo ebinene eby'amaanyi, naye nga nedda nannyini mufu yakwata ewawunya. Kino ekifo tetugenda kirekera bali international bokka, naffe tusobola. So buli abelievinga nti tusobola kuba gwogala. So ekiseera naffe tulage nti tusobola okukola ebintu bino, bireme kubeera bantu baveeri bokka ne bajja ne babikola ate ne bagenda. Ekiseera naffe tubikole, kubanga bajja ne bakwira wano ne bajjuzaawo ate ndeze ne bazitwala ewaabwe. Naffe twagala naffe tujje tukuŋŋaane wano ate nga n'abantu bafunyemu. Ababuulidde ennyonyi tetulimba, tugenda leeta ennyonyi.
ekindeese ennyonyi njagala omuntu wange atalinyangako mu nnyonyi alinnye emutwale mwetoolooze emutuuse kajjansi ntebe ekomewo ate etwale omulala naye betolooze. Tulina ennyonyi bbiri, emu evudde Kenya mu yawano, zigenda kuba nga zibeetoolooza. Bantu bange olunaku lulamba tugenda siba nga tusanyuka busanyusa kyakabinyo. So nze njagala abantu bange bajje tusanyukire wamu, tujubireetinga obulamu bw'Eddie Kenzo ng'akyali mulamu. Tuleme kulinda kusanyusa abantu nga bafudde, wabula tukole ebintu bino ng'abantu bakyali balamu, kubanga honestly mbonyebonye nnyo, ntobye nnyo, nfunye challenges z'amaanyi nnyo. Nga bwe mmanyi nti nze omuyimbi wa Uganda asoose okubanga nkola music n'agenda global. Nafuna criticism nene nnyo, nefuna challenges nnyingi nnyo. Indati abantu abagenda okuddako bikola ate bo bagenda kwanguyira okubanga ne bannamawulire bakimanyi kati tikisoboka. Naye luli abantu balibiranga ebyokusaaga, babirabanga ebyobulimba, balabanga ebitaliiyo until today barealize nti munange ebintu bino bituufu. Olwaliro mu Uganda tulina BET, tulina Nickelodeon, tulina byani. Abaana bagenda okudda ku mugigi ogunzirako wano bagenda leeta ne ziggulamu naye lwansonga nti balina challenge. Olwaliro they have to challenge Eddie Kenzo. Omuntu yenna ayagala okubeera the greatest, you have to challenge Eddie Kenzo, and then when you challenge Eddie Kenzo it means you're going to be the best. Olina okukola ebisinga byakoze ate abaana bagenda bikola kuba sinze mulungi omu era Uganda ezaala abantu abagezi bangi. They are going to come out and challenge me and even get more. Naye tebasobola kufuna mo nga tebalina kwe balabira. So olwaliro balina challenge Eddie Kenzo, and I pray nti Mukama aleeta abantu bakola ebintu ebisinze nze byenkoze. I pray for that. So kyekiseera tuyimukiremu tukole ebintu ebinene. Lwe lunaku lwe tugenda okuba nga celebrating Eddie Kenzo Festival. Shene egenda tandika ku makya n'abantu bonna abanaabaamu oba babiri oba basatu. Nze nasazeewo tugenda kukola festival era ngenda kwogera n'abayimbi bakwano bange bonna. Buli muntu yenna nga muyimbi nga manyi nti mukwano gwange agenda kuyimba ku olwo olunaku, kuviira ddala ku upcoming artist mpaka ku senior artist, nga mwe muli abantu nga ba Frigo, ba Misachi, baani bonna. Ngenda kwogera nabo, bakamiliyoni, babebe kulu, ngenda kwogera nabo bonna. Ne muganda wange Bobby nja kwogera naye ajja abeewo, nja kwogera naye ajja abeewo kubanga oyo yantandika. So tujja kusaba nnyo okulaba nti olunaku luno luba lwa mirembe, nga lwa security ennungi, nga lunaku lwa kweyagala, lwa kucelebratinga achievement za Uganda zetuuseeko musically. Tugenda kuyimbisa abantu kuva ku makya mpaka kiro show enaggweza. So olunaku olwo nsaba ntwala kakisa kano okwaniriza buli munnayuganda yenna ali eyo ng'olumirirwa obulamu bwa Eddie Kenzo bwayisemu okutuuka wano, ng'era osanyuka ku lwa Kenzo byatuuseeko ne byatuusizaako ensi ye, n'okweyimusa ng'omwana wa ghetto ataasomako naye nesobola okukola ebintu ebyamaanyi. So oluusi nandibaddeeyo nga nywanja goba nga bansiba oluusi nga nafa naddanga bannange benakula nabo byebaatuukako, kuba abantu abasinga benakula nabo abamu babatadda, ababe babatalira luzira myaka, nenze nabigaana ebyo nenjuzi nga ekkuba ettuufu era wano wensobodde okutuuka. So timu Eddie Kenzo mwenna gye muli, oba oliwaawo olunaku olwo nsaba olinnye kapiki oba takisi oba emmotokayo otuuke ekkololo tujubireetinga olunaku olwo. Nja kusanyuka nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nyanza neyanzeege omwezi ogwokusatu nga 28 okuyingira abato gwe bajja sasula mutwalo kwataddemu is a festival from morning, abakulu mitwalo 2, VIP mitwalo 5. Tuyanzege then n'abatebo nabo tubaniriza abakulu bajja kuba batubuulira how much for a VIP table. 2.5 table ya VIP. Tujja kusanyuka nnyo okulaba nga mujja, mukolo gugenda kuba mutegeke bulungi nnyo, tents weziri, biki byonna, buli kimu kigenda kuba kirungi. Tuyanza twaniriza nyampitibwa King Cliff. So Eddie Kenzo mbadde mbuuza bulijjo mbadde ndaba nga training emipiira awo, so oba olina academy kyembadde njagala okumanya deni tulabe gye tusobola okuleeta abaana banakwegattako. Yanza sebo nyina Soccer Academy gye bayita Big Talent Soccer Academy nga tusangibwa ku Freedom City waliwo akasaawa awo, era nga ekigendererwa mu ekyo
twagala tukwate ku mwana atalina mwasirizi ate n'abo abalina naye nga balina ebitone bona tusalawo tubayambe kubanza I believe nze mpulira ennaku y'amaanyi nga muno mu Uganda tuwagira nnyo Premier League tuwagira nnyo league z'abazungu naye nga ffe tetulinamu representative. I believe nga nkozeseza connection zenyina mikwano gyange gyenjogera najjo kuba olwaleero basambi ekyo bagenda kubeera bakochi bagenda beera beagent ate abaana bano bajja kuba bakuze nsobola osuula y'akabega oluusi ne tufuna omusambi mu Premier League naffe ne tuwagira byetutegeera so eri era gye tujja kusanyuka nnyo okubanga ozze ku big talent n'oyogera ne management omwana wo n'aligestaringa nasobola okujoininga tiimu tweyanzeeko. Wadde oyogedde ku kigambo kya bodaboda nti ogenda kugaba bodaboda kakati awo tukoze tutya nga tufuna akakisaako kubanga naffe tuli ba bodaboda nga ate nga tuwulidde nti ekigambo bodaboda otuwadde nnyo amaanyi otuwadde nnyo ekyokugamba like as in how should I say it, like you have given us enough energy here, so please you can let us know about this. Kyetugenda okukola tulina t-shirt eza Eddie Kenzo zetugenda okukola ez'abasemyekozo bannamyekozo government where are you Eddie Kenzo biki abakolamu mwavu wakufa zonna tuzirina omwavu takyafudde zonna tuzirina so tugenda kuba tuleeta ku stage ne muligestaringa ku stage omuntu gwe mulowooza nti naamanyi okuba omubale olunaku olwo buli stage egenda leeta representative waayo stage wali tukuba omubali stage ku stage representative waayo bw'abanga yasinze agenda funa pitch tetugenda gaba emu yokka omunamba emu namba bbiri stage kuba tugenda ku stage nyingi tetusobola zonna ziwa bode mutujja kugezaako okulaba nti kubanga nze njagala giving back to the community okitegeera so njagala oddeyo kubanga tosobola kuzina funa omuntu ku stage ogomanyi nti moka ajja kuddayo nayo nkubuulira wallahi ebintu byange si byakulimba tujja kigabirawo ng'ensi yonna eraba yensonga lwaki tutandika ku makya mpaka lwaggulo twagala eno nena ebeere part of entertainment ti abantu abanaabaawo baleme kubeera board oba okitegeera ensonga lwaki tuleese ne zoo tuleese buli kimu tuleese ebyesuubo tuleese ebinyonyi kwegamba abantu olunaku lulamba balumale nga basanyufu mpaka sholego ate eshoyo kama ogenda olabira buli muyimbi wa Uganda kuva ku makya mpaka kiro oba okitegeera entertainment y'amaanyi nnyo era tugenda kugabira abaana era kubanza abaana banjagala nnyo mwana ajja kujja ku stage awo naye aliyo omubali school fees tumugabe so ekyo twakikoze kuddiza tuyanza. Ekibuuzo kyange kiri kimu omulama gwe tuliko kuddiza nali ndyeka ewa neighbor andaba TVM nendava blood wowe muludde nnyo bamuyita Aziz Aziyoni simanyi oba mukulu waliraba byayogera naye ndize nalaba ate onneesiga yagamba mbuno atolye naawe kuviira ddala eri ddala naye nti ye tokyamulabawo tomuwuliriza n'agambako naye mabega nti walinako concert n'ojja nga musaba ku gita oba ogenda kukola concert yo n'agikuwa nali wa neighbor ku TV zisina TV kubanga abayimbi mwatamya TV naddala gwe kubanga nange omu Kenzo naliwo nga tutandika sewa yeyandeeta gyoli naye nange mbuuza Kenzo wekuba kuddiza nazisina kufunamu Kenzo weyayiwe kale nsanyusa nnyo naye kyembadde mbuuza kati gwe wali onkolera ki ndi munnamawulire nali nkyakola ku bukedde nze muvubuka weeyogerere nga sinadda kuddeyo tatukolere nonjogerako ku mawulire nenkuba oluyimba n'olukuba nenkuba nga natuukirirwa kati vice naŋŋamba tukole Gavin tukole kubanga nze nkubuulira amazima gali nti ndabika nakulabako dda naye mbasirimbye lwero lwe lusoose okubanga nkulaba so honestly speaking radio TV nyingi ezenkubidde ennyimba natandika n'abantu bangi omuntu yasooka okuba oluyimba lwange mu bulamu bwange Jacob Owuyi ali awo yasooka okuba oluyimba lwange ku radio bagiyita Dembe mu 2007 okitegeere kulabika wamanya 2010 oba 11 nfuna 9 so nze simanyi
kyoyogerako kuba abantu bonna bankubira ennyimba zange batandika okujja nga bakiriminga awo bazibiteekera mukama wange ekyaziizi aziizi natandika naye aziizi ye yennyini nga nakayimba olimba solonly yafunamu nange obutategeeragana era nanguba naŋŋamba toddanga mu maaso gange taddanga kuŋŋamba nti katikomawo so nina mikwano gyange mingi nnyo abantu nga Diamond Platinum abantu nga Harmonize abantu nga Bascales bangi nnyo bayimbi bangi nnyo sobola nakumenya baflavor bonna bakwano bange so musuubire abasajja abo okuba nga bajja ku share era mu nnaku awo nga tunatera okutuuka nja kutandika okufulumya posta z'aba international artist abagenda okuba ku share ngenda kuba ntana era nga bulijjo bwe mukimanyi era bulijjo mbadde nga mbaleeta ndowooza sirimba nali mbaleeseeko so nakati era bagenda kubawo ku share atali omu ba babiri bajja kuba bajja ssebo kafuna omukyala Tuli live by the way on Home of Sports and Entertainment Sanyuka TV Music Taxi atandise dda nairo muwoleza ndi wano buterevu so mbere njagala kubuuza otandisewo festival so kati tugenda kubeera nga tugenda ne Kenzo Festival tetukyalaba concerts oba ekintu kyona bwe kityo tugenda kusigalamu Eddie Kenzo Festival concert tujja zikola mukwano neyanzanya ekibuuzo concert tujja zikola nga tuzikola mu bifo ebyenjawulo oba according ku situation naye nga nze ntandisewo ekintu kibayita Eddie Kenzo Festival olw'ensonga gye ntambulira bagamba okutambula kulaba okudda ku nyumya abantu nga Flavor balina Flavor Festival Fino balina Fino Festivals bo bazitera nnyo zikola gye bazaalibwa naye nze I believe Kampala yemmeeki nze yenfudde omuntu bana be Masaka nenzija e Kampala yenfudde kyendi Kampala nagibeerako nensula ku street nensula Nakivubo nembeera wakati Kampala ye maama ye taata ye buli kimu so nasazeewo ntandika Eddie Kenzo Festival nti ne bwe ndiba nfudde festival eno abawagizi bange oba abapromota balyekolamu omulimu era bagyorganizinga abayimbi bayimbe bagiving back to community bakole charity ez'enjawulo Eddie Kenzo abe nga ajjukirwa buli mwaka ensonga lwaki nkitandise nga ndi mulamu kuba bwe sikitandika tiri agenda kyonko neyanzanya Kenzo zakutaka kalamu kwa Radio Simba yala kuongerezaako ku kyali akyayogedde omuntu avaatya mu mukola festival nadda mu avaatya mukola concert nadda mu festival kisanyirize ki ebimuyingiza mu festival nze ndowooza naawe bulungi omanyi bulungi history wange watandise kakala mbanisa ompulirize oyogera nange omanyi bulungi gye nvudde ne we ntuuse nvudde ku ttaka mpaka record zemmenye nyingi nnyo ntuusiza Uganda yonna gyetuuse olwaleero navegana n'ennyimba Afro Nation Festival kati ngenda Puerto Rico ngenda Ivory Coast nga 14 ngenda bwa kyanaku nnyo tinkola sheze nene bwe zityo ate wanosobola kugikolawo ate wenva oba okitegeera kina engeri kwegamba kitabulika buki bulungi kubanga ngenda nga 14 ngenda Ivory Coast ne bandi yange yonna era ebifaananyi ojja kubiraba nali Colombia ekyaliyo bakola ki bakiraba kakati bwe manga nsobola okukola ebintu ebyo eri ninga ntebisoboka tulanga tuswalanga eggwanga so ndowooza ndi qualified okukola festival era ndi qualified to be celebrated by any Ugandan. That's why buli muyimbi nga kimukwatako ng'alaba nti muri presentinze music nyinawe mutuusizza ajja kuyimba ku olwo abawulira nga sina kye mbakoledde bo tebajja yes. Yes, njagala kubuuza ku kya venue ebyafaayo bya venue eyo either ng'omuntu yalya oba nga gavumenti yamukutteko ya challenge nti nno Kenzo tubadde osobola okugenda e Masaka mu Lwera gwaje wava oba osobola okugenda e Namboole but ebyafaayo bya venue ekolola obudde buno ne Salvador yennyini yakavaawo omukono gwa gavumenti gulaga nti ki gwamukutteko kiklarifying bulungi nti egundi enteriimu mukono gwonna oleme kwawula mu bawagizi kati mbadde mbuuza okimanyi nti Wizkid yakolawo soko mudize microphone Wizkid yakolawo kikakasa yalya muwala wani yamutegeka
yetufunye kuba ne ku social media wosoma kati abali live. Ate kati nze ebya social media saa kubimanya nze ntambulira mu reality nasasudde era ne receipt nsobola zikuwa ebifaananyi nenzikulaga tuveeyo otegera mugana wange nze nasasudde era ne receipt nkola ki nzirina nja zikuwa ebifaananyi nzikulage. So ekikwatagana ne politics nze nakivaamu lwa nsonga politics yange ejjako nansinga obunene kati nga sobola abanga gakifuuse emotional nfuliza bulungi taata wange ng'abawagizi bange beeyawuddemu ate nze abantu abampagidde okundaba nga ntuuse wano ntumpezeza n'emyaka gino ne kasikino era bakafaanana kati babadde bannayuganda abatali bawulemu sikolanga question eŋŋamba nti abawagira kyempagira mwe mubamujja nfuna bulungi. So nalaba nga kintu kitandisa okukola ki nekingejjako ng'omuyi nkola ki naye nga nja kulonda. So ebisigadde bya politics kyangejjako kinene nnyo ku nze ekintu kyali kigezeeko kyansukkako ngenze. Okay, tugenda sirina gwe nali ngambe nti temulondo ono sikenangako nkya kudi campaigninga muntu yenna omuntu yenna nteeka mu politics bambi oba olimba kuba sivangayo kugamba muntu yenna nti temulonda ate sivangayo kugamba muntu yenna nti mulondo oli kyaliwo nekingejjako nekinfuukira ekizibu nenkyesonyiwa olw'obulamu bwange nsobola okuza obwana bwange mirembe ate n'obutawula abawagizi bwange nayanziza. Okay, tugenda mifa okolawo wali n'ogamba n'okola kirayitaaki kukyataaki then ebisirogani nesigala nga bwalikoze taaki